Essula y'e11. Awo abakulu b'abantu ne babeeranga mu Yerusaalemi, era n'abantu abalala ne bakuba obululu okujja omu ku 10 okumuleeta okubeera mu Yerusaalemi ekibuga ekitukuvu, ne balya omwenda okubeera mu bibuga ebirala. Awo abantu ne beebaza abasajja bonna abeeronda ku bwabwe okubeera mu Yerusaalemi. Era bano be bakulu b'essaza abaabeeranga mu Yerusaalemi. Naye mu bibuga bya Yuda ne mubeeramu buli muntu mu butaka bwe mu bibuga byabwe, Isirayiri, bakabona, n'Abaleevi, n'Abanesinimu, n'abaana b'abaddu ba Sulemaani. Ne mu Yerusaalemi ne mubeeramu abamu ku baana ba Yuda ne ku baana ba Benyamini. Ku baana ba Yuda, Ataya mutabani wa Uziya, mutabani wa Zekaliya, mutabani wa Amaliya, mutabani wa Sefatiya, mutabani wa Makalaleri ow'oku baana ba Perezi, ne Maaseya mutabani wa Baruki, mutabani wa Kolukoze, mutabani wa Kazaya, mutabani wa Adaya, mutabani wa Yoyalibu, mutabani wa Zekaliya omwana w'Omusiiro. Batabani ba Perezi bonna abaabeera mu Yerusaalemi baali 468 abasajja abazira. Era bano be batabani ba Benyamini: Sallu mutabani wa Mesulamu, mutabani wa Yowedi, mutabani wa Pedaya, mutabani wa Kolaya, mutabani wa Maaseya, mutabani wa Isiyeri, mutabani wa Yesaya. Awo oluvannyuma lw'oyo, Gabbayi ne Salayi olw'128, ne Yoweeri mutabani wa Zikuli ye yali omulabirizi waabwe, ne Yuda mutabani wa Kasenuwa ye yali owookubiri okufuga ekibuga. Ku bakabona, Yedaya mutabani wa Yoyalibu ne Yakini, ne Seraya mutabani wa Kirukiya, mutabani wa Mesulamu, mutabani wa Zadoki, mutabani wa Merayosi, mutabani wa Akitubu, omukulu w'ennyumba ya Katonda, ne baganda baabwe abaakolanga omulimu ogw'omu nnyumba 822, ne Adaya mutabani wa Yerokamu, mutabani wa Peraliya, mutabani wa Amuzi, mutabani wa Zekaliya, mutabani wa Pasukuli, mutabani wa Malukiya, ne baganda be abakulu b'ennyumba z'abakitaabwe 242, ne Amasusayi mutabani wa Azaleeri, mutabani wa Azayi, mutabani wa Mesiremosi, mutabani wa Imeri, ne baganda baabwe abasajja ab'amaanyi abazira 128, ne Zebudyeri mutabani wa Kageddolimu ye yali omulabirizi waabwe. Ne ku Baleevi, Semaaya mutabani wa Kasubu, mutabani wa Azulikamu, mutabani wa Kasabiya, mutabani wa Bunni, ne Sabbesayi ne Yozabadi, ku bakulu b'Abaleevi abaalabiranga emirimu egy'ebweru egy'ennyumba ya Katonda, ne Mataniya mutabani wa Mikka, mutabani wa Zabudi, mutabani wa Asafu, eyali omukulu okuleeterezanga okwebaza bwe baasabanga, ne Bakubukiya owookubiri ku baganda be, ne Abuda mutabani wa Samuwa, mutabani wa Galali, mutabani wa Yedusuni. Abaleevi bonna abaali mu kibuga ekitukuvu baali 284, era nate abaggazi Akubu ne Talumoni ne baganda baabwe abaakuumanga emiryango baali 172. N'Abayisirayiri bonna abalala ku bakabona Abaleevi baabanga mu bibuga byonna ebya Yuda, buli muntu mu busika bwe. Naye Abanesinimu ne babeeranga mu Oferi, ne Zika ne Gisupa be baali abakulu b'Abanesinimu, ne Uzi mutabani wa Baani, mutabani wa Kasabiya, mutabani wa Mataniya, mutabani wa Mikka ow'oku baana ba Asafu abayimbi, ye yali omulabirizi w'Abaleevi e Yerusaalemi okulongoosa emirimu egy'omu nnyumba ya Katonda, kubanga kabaka yali alagidde ebigambo byabwe, era yali akuutidde abayimbi ebyenkalakkalira nga buli lunaku bwe lwetaaga. Ne Pesakiya mutabani wa Mesezaberi ow'oku baana ba Zeera mutabani wa Yuda yabanga ku mukono gwa kabaka olw'ebigambo byonna eby'abantu. N'olw'ebyalo n'ennimiro zaako, abamu ku baana ba Yuda ne babeeranga mu Kirasualaba ne mu bibuga byako, ne mu Diboni n'ebibuga byako, ne mu Yekabuzeeri n'ebyalo byako, ne mu Yesuwa, ne mu Molada, ne mu Besupereti, ne mu Kazalusuwali, ne mu Beruseba ne mu bibuga byako, ne mu Zikulagi,
ne mu Mekona n'ebibuga byako, ne mu Enulimmoni, ne mu Zola, ne mu Yalamusi, Zanowa ne Adulamu n'ebyalo byako, Lakisi n'ennimiro zaako, Azeka n'ebibuga byako. Bwe batyo bwe baasiisira okuva e Beeruseba okutuuka ku kiwonvu kya Kinomu, abaana ba Benyamini nabo ne babeeranga okuva e Geba n'okweyongerayo e Mikumasi ne Ayiya, ne Beseri n'ebibuga byako, Anasosi ne Noobu ne Ananiya, Kazoli ne Laama ne Gittayimu, ne Kadidi ne Zeboyimu ne Nebalati ne Loodi ne Ono, ekiwonvu eky'abakozi. Ne ku Baleevi ebisanja ebimu eby'omu Yuda ne bigattibwa ne Benyamini.